oba mwina kolavu nyingi naye tulina ne Kabako oba teyani yamukuza shiba Kabako kimanyi yadde ku bivulu bibiri mu kiro kimu yali ewa gravity alya mu lulime ne mu luzike ozanya be anti tugambye abantu mubeere newto sifa abavo bibasaba be for the people people for you and your fellow bayimbi for you so yagenze bambi nayimbako ew'omukulu gravity ale twamulabyeko ne ku jahazi wawe byasinze omunyumira awe kasaakuba oluyimba lwa Bobby omanya kitokota wolaba nga ataddemu ennyimba za Bobby lwaki toziyimba ate ng'ogambye tulina obba newto nga tuli ba artist ebintu ebyo olaba alinnya katebe katulaba Kabako of course nawembi abalaba performance but Kabako's moment was amazing yonna gye yaperforming lwaki oyimba oluyimba lwa Bobi Wine ku stage ya Gravity ng'okimanyi Gravity takwatagana na Bobi anti kati ategwa ekyo gozi ogedde naye kati oyagala kyenyume njagala enyumire ddala oyagala nkole kyenyume lwaki oyimba oluyimba lwa Bobi ku stage ya Gravity oluyimba badi baluyita batya mazima wanvu nze Bobi Wine yampa alubamu ze 4 teyanjawulira lwenina teyanjawulira era nze okujja wano Gravity omulaba celebratinga naye Gravity mbadde naye emyaka 10 years era Gravity buli ghetto youth yamulabirako nze size wano lwate lwa Bobi Wine lwa Gravity ate nga nvudde wani nze ndi muwagizi wa music wa Uganda era njagalwa nnyo mu music wa Uganda ewa Mickey Wine nina kyendabawo ndeseewo omuliro ku mulyango njogera mazima wano kyesirabye ekyokubiri tudde olunaku lwaleero jamu mungi ow'ebivulu bannange ebivulu 5 ng'ate 3 international bannange nkiddamu nange ennaku z'omwezi nga 4 October olunaku lwa kyali wange Shiba mwana temututeekako bukaceere mwana muleke tuvimbemu n'ennaku z'omwezi 8 nze sibasabanga mu mwana November mwana mbadde mbasabamu bakyali bange twasemba okola interview ng'ogamba sijja kuyimba wa Gravity ngenda yimba wa Mickey kuba Gravity tumuwagidde nnyo kyekikutuuseeko erwaleero nina emyaka 35 mpagiddwa abayimbi ebbanga lyange lyonna buli lonki y'omuyimbi olutuuka mba nsuubira essimu yimbi munnange be bambeererawo buli muyimbi ategeka lonki aba ne extra nga bulaba extra kati olwaleero ono oluva wano ekyali mukono oyo mukono olowooza aliyo nani ne Kabako omukulu principal akyayina komandi mu ndongo nkiddemu ng'oyagala bino mbibagamba ng'oyagala ewaka emmere ekuleme n'omukazi anobe nzire ne ku mulimu gwaffe wennyinaawo n'endongo ekuleme mwana temuzaala wakasajja ke bayita Bobi Wine mbasaba busabi mumanyi lwaki nkutte mu mbinabina nze ndi happy waliwo akagamba akoogerwa naye nali nkamuwuliddeko yaŋŋamba Kabako kino kyendiko ne Katonda tasobola kunnemesa otegedde kati muganda wange nga bumanyi omuntu kyakola Katonda tasobola mulemesa wabula amulima abega. Let's come on top. That is Kabako. Maybe. So don't hate. Katonda chabagambye chibe. Chabagambye chibe. Okay, obudde butukuttemu naye katsoke twalage ku byabadde ku Serena. Era bye tugenda balekera. Show ya Awilo Longomba, it was a sellout. BBS was a
ku Sheraton ne bwakiyenjagala Serena munnange Ike Rema bekoze obuntu nti amuza simanyi ovation yamunyumidde yanyumiddwa nnyo